Kweli? Okay. Hello. Wanji nyabo, nze bampita mukunja wa Beat FM mu Ndobe so wano mu program Sisimuka. Hello. Hello? Wanji sebo. Nze bampita mukunja wa Beat FM wano mu program Sisimuka mu Ndobe so. Banange nsanyusa okuwuliza mukunja. Kale nyabo. Nange nina obuzibu nsaba ontaase taata. Ate kiki? Nina omuvubuka bamuyita Nsubuga. Nagenda ne musingira TV. Paasi ne radio. Ng'alina ssente ze njagala mpole. Naye naddayo munange gy'abeera ng'omusajja taliiwo. Lwe mukubira essimu aŋŋamba ebintu yabiwamba mbu yabyeddiza. Kati munange nsaba onnyambeko tunoonye wa waali. Ssente ze zirina naye alemye okumpa ebintu. Anti kakati obuzibu buli bumu. Esteve. Ennaku oba zaali zayitako yakusiwa musingira n'omuwa ssente. Naye zaali tezinaba kuyitako. Kuba yali ampadde ebbanga lya mwezi gumu ssente nazimufuna mu weeks 2. Esteve. Kakati gwe oyagala tunoonye waali okole ki? Wanji? Oyagala tunoonye waali okole ki? Wanji? Oyagala tunoonye waali okole ki? Oyagala kumanya wa waali. Esteve. Bw'otegeerawo waali. Ngende ne poliisi. Esteve. Kati namukuwa n'oyogerako naye. Sirina kye njagala kwogera naye gwe yogera naye. Kale beerako tovaako. Kale Esteve. Hello. Hello. Nsubuga. Wanji baba. Kakati Nsubuga munange bintu bye wanguza bindeetedde obuzibu. Ate bikia. Ate bikia. Ebintu wabinguza ndira ku nsiko poliisi enoonyanga eyabba eggaali. Ate kunoonyeza ki? Ate kunoonyeza ki? Ante ebintu bye wanguza. Ebintu bye nakuguza. Ate poliisi ebiyingirira muwa. Simanyi walabika waliwo yagenze na complaininga kakati ne batandika okunoonya batuukidde wange nayise manju mu ddirisa kati ndira. Ebintu bye nakuguza. Nange waliwo yabinsingira. Ate bwe babikusingira n'otunda. Anti munange oli omusajja yabinsingira n'agenda ate nga nange ndi mwetaavu bwa ssente nange ne mbitunda kimu ku kimu. Anti kakati nze kye mbadde njagala tukoze tutya obutaliira ku nsiko. Olira ku nsiko. Kati wulira naye oli mu kubalaata Nsubuga oli mu kubalaata. Nange ndira ku nsiko kuba nabbaawo. Kakati olaba gwe wandeetera obuzibu kubanga kakati mbadde kyensaba. Nkuleetere TV bintu mbikuddize ne ssente ozireke obiddize gwe eyali yabikusingira nze nemekerawo okuliira ku nsiko. Ate ebinzirize nkyaliwo naye sikyaliwo ndi eno. Anti kakati Nsubuga va mu kubalaata oli ludda wa? Ndi eno ku ŋŋoma natandika kubajja ŋŋoma. Wa? Ku ŋŋoma. Anti kakati gw'ogamba ng'ozibajjira wa? Omanye Empambire. Wanji? Omanye Empambire? Empambire manyiwe eno ku Masaka Road. Nafuna omugagga gwe mbajjira eŋŋoma. Kati mbajja ŋŋoma. Kakati olwo nkulabye ntya? Anti ate awo otuuka awo tobuuza Nsubuga. Abuuza muleega ŋŋoma. Anti bamuleega ŋŋoma bangi. Gwe bw'otuuka awo gw'oba obuuza nja kuba nkulaba. Anti nkugambye nti bangi kati bwe ntuuka awo mbuuzaani. Anti bw'otuuka awo buuza kali bamuleega nnyuma. Wanji?
bw'otuuka Empambire ku Ngoma buuza Kaliba Muleega Nnyuma. Muleega Ngoma, Muleega Nnyuma. Muleega Nnyuma. Anna ebintu byo bizibuzibu kale. Ati nabo basaaga no banandaba. Angenda saasidde. Tanenkolere na mirimu gyange ate banankola banansangawa. Bano nabamala nababba bakubajja. Wakatonda giro neweere naye biri kubasire. Kaliba Muleega ki? Muzinga. Abantu balina amanyi. Anti tobitegeera Kalega ki Ngoma ko ye kale kakuwe nti bangi omwesibyeko nyuma. Noti nya emunya 2525 ne noti 752237 ab'Empambire awo mu Ngoma we mutulabirako oyo Kaliba Muleega Nnyuma. Tasobola kubaawo. Tasobola. Mwe mwakatonyeze 0 Masaka Muleega Nnyuma anakwatibwa. Mukunja Amotyo Mbalanguzi Katonda wa comedy n'omukyala Nakachwamba buzizaako bannaye. Butereevu ono muliriza wa mwatavaako Kiggunu ndi Masoli mu Soweto eno Kasangati Gaza Road. Naye Mukunja omukulu oyo ekituufu yabamalayo kubanga ne gyalagiridde yennyini erinnya eririyo oyinza kumunoonya n'omufuna. Naye nze kye ngamba nti ono ayalira ku nsiko wabanga teyegendereza yeeyongereyo oba anoonye oli gwe basingira eyasinga ebintu abimuddize amanye nti bifudde kubanga woofiirwa tosuula ku malaalo amanye nti ezo zigenze akomewo aleme kuliira ku nsiko munnaye. Butereevu ono Kiggunu ndi Masoli mu Soweto Kasangati Gaza Road. Kayongo ku Metro Road awe Kasangati ayo Kyanzigi mutumiddeko yebale kuwuliriza ndoweso mpozi n'omukyala Nalongo Tamalo weddukedde ne Masoli mu Soweto Kiggunu ne Masoli mu Soweto. Katonda wa comedy Amotyo Mbalanguzi gwasinga. Bera FM kita buli ky'omuziki. Okay, katulabe omulala Nakachwa. No tebajja mukwata. Mukulu Kalega. Bana ye masize mutya era mwebale kuweereza. Naye oyo musajja mubbi yeetaaga kukwata era gyalagiridde. Naye sisuubira nti gyalagiridde watuufu. Yeetaaga kukwata olwabanga we watuufu kuba n'ebigambo byakozesa bibi. Ono asigadde Kagwa Muhammad okuva Nawabango Zirobwe. Tumiddeko maama wange ne taata wange. Kwebali buli ky'omuziki ku 9 katonyezi 3 katulabe. Mukunja ni Nakachwa n'Amotyo mwebale tuweereza mukwano. Ono mwana Paatu ku Ngoma. Bannange abantu beetuuma amannya kati oyo waaga amannya omunoonyeze era n'ebyo byabadde abagamba simanyi Empambire ku Ngoma abalimba. Omanya ababbi babeera n'amagezi buli watuuka yeetuuma linnya ddala. Kati era nawana alabika taliiwo singa tetumulabanga. Baagaliza olunaku olungi. Samasiasi balukaga kuno kutukwali ne Breakers. Bera FM kita buli ky'omuziki. Moko Huwanji webala okuweereza eggwanga kale sebo yese muwadde of Uganda eddoboozi lya Kira municipality beyoge ekire ku zooni ku mulongooti nze ngamba omusajja bamwesonyiwe gw'owulidde yeewaana nti mugezi nnyo nti ate Muleega Nnyuma nti ate Muleega Ngoma ayina okuba ali muno mu Yes, good morning. Omukunja ono Kayigira wa chairman kabisa wano Kyanangira. Naye mpozi omusajja oyo muyaayi bamukwata. Maka Wanji sebo webale kuweereza kale dadi nze Katogo different busiika Kaliba ebintu byamusobako kasite essimu kweri banatwakinga eyo naye byagaana ono Katogo different busiika Omukojeze Justice Ndekachendo ebusiju naye ate
na era tosobola wa magezi mangi oba matono era wa magezi mangi ogenda kuvuza Kalega nyuma ate tujamufuna katulanga bwe wana choka chewanira mu bubbi obananga abantu muntalabye n'ababbi omukyala biveeko atetenkanya gule TV empya n'ebirala biveeko nze Musiga Justice Kakindu ebusuju Ombuli John Kiyaga mutumiddeko mukozi agambye takwagala nnyo na Reverend Mutagomba abeerwa Church of Uganda mbeere bulungi nange Justice Kakindu ebusuju mukunja wanje mwasimuddya bakadde ba bulungi sebo ono mwayoga gwanga Seremba Jime mpuli Seremba ndi wa People Power mu bendo ly'ebuddu balamusiza okumwena nakachwa na moti muganda wange tukuchwa mukulamusiza bambi naye ekisooka kya byonna omusajja yewaddeko obujulizi mu kituufu yabba bubbi mukazi n'ate n'omukazi naye kene omuntu aba n'ebizibu nga ekyalina kyolina kyekikununula kuba yali talina kyakukola naye omusajja engeri yeeyise Kalega simanya Kalega nyuma kimuba mukola kiri ekintu kimumukunja omukyala akwate bukwasi simu ye agende bagende mu kampuni muno omuli enamba ey'essimu bamukoleko bukozi research bamunoonyereze badanti omukwata naye kitali ekyo Kalega nyuma tajja kukwatibwa Beta FM chita buli ky'omuziki katukomeo. This another one from